said that this is the first time the council is coming at this time, and we had the burning issue to solve, which is the budget. Madam Mayor. The next time we will committee recommendations for this week's budget meetings. Sigenda kusoma report eno kwanga basinga ngena mujira sawa wewe speaker tujise budget yenu tubate tuino jisa unakulwa lero kuba bajituletedde duite batuletera budget ngera ne report ya finance ngaterimu mufailo jetwaina bashakira kakumulu nganze achika ku district wano kuba Wakiso town council ekyamazima budget tujisiza era tukanyiza ko ku bintu bingi bwetunuulidde obuwumbi bwetusuubira okusolooza mu district yaffe ndabira ddala nga this time round enguudo zigenda kukolebwa amasomero gajja kubeera beta kubanga tugenda kuba tufollowing ebintu byetutegeera mpitulwa emirembe gya kinikisito ndi kansala omukyala akiikirira akatabi tawuni kanso bajeti eno eyise nze nga mirembe nandi akadde okusingira ddala ssente zetuyisizza okudda eri abantu baffe mu kyalo erinnya dantegebetina aze vice chairperson wa Wakiso district olwaleero tuli basanyufu tusobodde okuyisa bajeti ya district nga ya buwumbi 10,000,000 mobukadde 2,000,000 obusente mobukadde 6,300 n'obusente obugwamu asente zino okusinga zigenda kuva ku local raised revenue sources of revenue zetusuubira nga mu local raised tusuubira okufunamu obuwumbi 18,000 n'esente ezigwamu mpozi ne government transfer sente zetusuubira zigenda kubeera obuwumbi 11,000 n'esente ezigwamu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.